Mu live Abba kyakoze olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'ayanukula Lafsa John amanyiddwako nga Otis ono nno radio presenter wemba siri mistaken akolera wali eri ku Galaxy FM. Munange Otis yavaayo n'amuwandikira ebbaluwa mpanvu nnyo era yagipostinga wali eri ku Facebook ng'amubuulirira nga mukulu we, era mu ebbaluwa yali agamba mbuno ng'agamba Abba mbunero erinnya mayanja ly'alina yandiritadeko some respect kubanga taatawe akoze kyamaanyi nnyo okulaba mbunero erinnya ly'amaanyi waneeno mu ggwanga. Ayise mu bingi ebirungi n'ebibi mu music okulaba ng'eryo erinnya alizimba ng'era ly'amaanyi waneeno mu Uganda, era n'amugamba mbuno waliyo amakulu emabega w'olugero mbuno omukulu tasobya, era amakulu agaliyo mbuno beera olina oyigira ku bantu abakulu abakusookayo kuba babeera bamanyi bingi gwe by'otamanyi, era n'amusaba amuyigireko mbu Abba ayigire ku ye Otis kubanga amusinga obukulu, amusinga emyaka. N'amugamba mbuno ebyo byavaayo ku intaneti n'ayogera ebyo byonna ku taata we ne ku ba relatives be si birungi. Agenda funa zi likes agende viral bamwogereko, naye ebyo byakaseera buseera mbu era tewali kye kigenda kukyusa ku bulamu bwa taata we. Just abantu bagenda kuba basunga taata we, basunga famire ye, naye tewali kyamaanyi nnyo kigenda kubeera nga kikolebwa ye okuvaayo n'ateeka family affairs ku intaneti. Era namugamba mbuno taata we ali lonely, mbuno kamiliyoni w'ennaku zino eno si y'oli kamiliyoni w'edda nga kizibu n'omusemberera nga tolina ssente nnyingi. Mbuno naye kati kamiliyoni asiba mu mabaala apafomingira bwereere, omusanga mu mabaala ng'akuba biboozi n'abantu. Mbuno kiraga mbuno omusajja ali lonely, ayagala laavu kuva eri famire ye. So si ebyo ebigambo ebiri hashi Abba byali okuvaayo ng'ayogera ku intaneti. So munange byali bingi naye ezo ze key points ezaalimu kweyo ebbaluwa gye yapostinga ku Facebook ng'agezaako okubuulirira Abba. Naye munange Abba yavuddeyo n'amwanukula n'agamba mbuno gwe omulimu gwakola guli useless. Jjukira ye ayogera ku bya love affairs, ebyo ebintu by'omu kisenge, n'agamba ebyo biri useless. N'agamba radio z'e Uganda balina teekako programs ezizimba abantu, ezitwala abantu mu maaso. Buno naye kati ebyo love issues, simanyanga bedrooms affairs biyambirawa bannayuganda, era n'agamba ogwo omulimu guli useless nnyo. Era n'amubuuza embuno abakola presentinga ezo programs bwe zityo basoma degree ki? Yamubuuzizza mbuno basoma degree ki? N'agamba ekisooka na musajja mukulu myaka 3 kyokka ali bizi ampandikira ebbaluwa, ebigambo bingi nnyo abiwandikira omwana ow'emyaka 19. N'amugamba ku egyo emyaka 3 gy'alina yandibadde bizi ng'akuza baana be, ng'ali kulabirira baana be. Waba talina baana yandibadde bizi nga advancinga career ye ave mu bwa love surgeon akole ekintu ekirala kubanga obwo bwa love surgeon buli useless. Munange ye Abba bw'atyo bwe yavuddeyo n'ayanukula Otis. Ngenda era kubanga mbatirako waneeno ka video ke mubirabe era mubiwulire nga biva mu kamwa ka Abba. Naye nga gwatanaba subscribinga mukwano kusaba soko subscribinge waneeno ku MNK News, liking eno video, sharing, commenting, ateka ku notification bell. Ako akadde wentekayo video obeerenga togisubwa. By returning subscribers mbagala nnyo akensuso kyemukola kyakabinywa ddia era mbasaba nti mujjango okwo bamikwano. So baddia ka video kaakano kambeere nga nkabalekerako naye nga mbeere bulungi. Mweraba.
What is he? What does he do? Let me do my research on this guy. What does he do? Radio presenter. But what does he talk about? Because it says here love surgeon. Bedroom affairs. So how does a bedroom affairs radio presenter have 20K? This is useless. His job is useless. No one needs a radio presenter talking about bedroom affairs. We need to move forward as a society. There's much more important things to be talking about. Completely useless job. What degree do you use to become a love surgeon, a bedroom affair radio presenter? Completely useless. Where do you post? Wow. How old is this guy? He decided to write a whole book for me, it seems. 30? And he's writing a whole letter about me? A whole book about me. A 30-year-old has nothing better to do, so he sits down. This is what he did. He sat down, picked up his phone. He said, I'll write about Abba Marcus. That's what we're going to write about today. A 30-year-old. He's supposed to be taking care of his kids if he has any. And if he doesn't, he should be like trying to advance his career from being a love doctor. It's a completely useless job.